Ahada. Na mungu womutu yeye kusomero ya busi ya Border Primary School. Mkwanirize jaja obusi na mumulangira Dr. Kasim Nachibinga Kakunguru. Nesprim muftu wa Uganda Sheikh Muhammad Shaban Galabuzi. Abetabio kumawuredi ya Rabil Awal mubajukirira n'okwogera ku Nabi Muhammad na dala kuruna kuruna lwe yazaalibwa. Sako na ukulaiza Sprim Kadhu wa busi ya Mubutongole. Oluvanyuma lw'okumweke nenya. Shukra jinda. Wa'intu qadiyan. Limuhafadhati Busia. Wano jaja wa busilamu wasinzi dinategeza nti abakulembeze basanidde okukolera abantu be bakulembera ebyo bisobola okubajja mu bwavu ssaako okubakulaakulanya. Mukulembeze w'abantu bano bonna era yettanire nnyo ku ebyo ebitugatta ng'abantu, yettanire nnyo ebyo bisobola okwongera enkulaakulana mu kitundu kino n'eggwanga lyaffe Uganda. Mbuge rasibili desprim katha laizi duwa ukuloza kuchoku gataba ntunga takulembeza fitina. Wabulanga tunurida bibatu wala maso chagame ni chichari mele daba moku vite gera. Tupadenebi zibubinji nyo mbusiramu ebiobu kulembeze. Ebili mwobuli yake ama fitina na bulichimu. Na ebio katitubiera bile tubileke mabega tutunule maso jitulaga. Tikati obu kulembeze webuli obulunga miabantu kwebe betulino kola. Ebibiga saba na Uganda ebemfena ebisobola kutwala egwanga lya femmaso mukwe kulakulanya nokusomesa dini. Mbuge era ategezeza kadhi akitegere nti abantu bamulina mwesubi ngasabiddwa okubawuliriza kube bamusaba n'okumuwabula. Super Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Shaban Galabuzi asibiridde Supreme Kadhi alayiziddwa okuba omwesimbu kubanga abantu oshe bamusuubira mu kugatta busiraamu naddala mu kiseera kino ng'ebintu by'abasiraamu bigenda bibbibwa. Olukiiko olulondeddwa Omunisi Mukadhi tandika okutunuulira okufuna ebintu ebipya. Natuyinako ebiwandiiko ebinywevu, obukakafu ku buli nsonga, tutambuze obusiraamu bwaffe. Tujja kunulula obusiraamu bwaffe nga tewali lutalo. Tubakakasa nga Mungu mukulembeze waffe, abantu bonna bajja tweyungako kubanga tiri ayinza kwagala muntu mukumpanya. Kubanga obukumpanya sinjigiza mpaka Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abasiraamu bategeza Supreme Mufti nti baalina ettaka ly'obusiraamu yiika 5-3 kyokka ng'obukulembeze bwa Uganda Muslim Supreme Council bwalitunda nga baasigaza 3 zokka. Supreme Kadhi wa Busia alayiziddwa Sheikh Shaif Din bin Zubair Salim Byansi asimye ofiisi ya Supreme Mufti okuba wa hijja saako okukkiriza okubazimbira Salam Centers e Busia. Tufunye chances y'ebintu bingi nnyo ebigenda okujja wano nga buyamba obusiraamu nga biwa mu ofiisi ya Supreme Mufti era baatusuubiza ettaka erigenda okuzimbibwa mu center mu Eastern Uganda wone Busia. Ono era aweza okukola ekisoboka okukuuma erinnya lya ofiisi ya Supreme Mufti. We want to ensure that Busia community before our national leaders that our administration shall be conflict free and ready to listen to other leaders putting in mind to our slogan of no subtraction but addition to what we have beside the sustainability of the properties in our position at present. Omwene ngo wabusia nga ikabaka weno mubako busomeddwa katikkiro we Egesa Arafat Barasa ategeza nti basimi olw'omulangira Dr. Kasim Nachibinge ne Supreme Mufti okukkiriza okubakyalira kubana be Busia bayaniriza buli ajja nga bwe guli mu Buganda. Oluvannyuma Supreme Mufti akwasizza Supreme Kadhi cheke ya bukadde 10 nga n'ababadde ku mukolo basonze sente ezisoba mu bukadde 2 mu 3. Ibrahim Sabunya, Dolta TV ya Masukurumu.